Sinkano, abasubuzi jebalimu, n'omukulembeze gwanga, Yoweri Museveni, yabawa nye subi, oluvanyuma n'omukulembeze gwanga, okujiranga imiriza enkola IFRIS, eyali ebobbye abasubuzi emitwe, okumala ekiseera, nga bwalinda okuddamu okubasisinkana mu kisaawe Kololo, era abasubuzi, bakanya kimu nga nkuyege, okuddamu okugula amaduuka gaabwe, bakakalabye emirimu gyabwe. Kyokka mu mboozi eyakafubo, gye twabaddemu n'abasubuzi olunaku lw'eggulo, batutegeezezza nti wadde nga Pulezidenti yayimiriza enkola ya IFRIS okutuusa nga basisinkanye Kololo, ekitongole ekiwooza ky'omusolo mu ggwanga, KURA, kikyagenda mu maaso n'okuwaliriza abasubuzi okukozesa enkola ya IFRIS. Bagenze maaso nga neera bakyakaka abantu okubeera ku IFRIS ate nga Pulezidenti yagiyimiriza. Ekiragiro ky'omukulembeze w'eggwanga tekyayimiriza nkola ya IFRIS gye tuyita Electronic Physical Receipting and Invoicing, naye kyayimiriza engassi eweebwa abo ababadde bakozesa IFRIS ate nga tebannagitegeera. Bwe tubadde tusisinkanye omwogezi wa URA Ibrahim Bosa ategeezezza nti enkola ya IFRIS buwanguzi bunene nnyo eri eggwanga, bwe kituuka mu kugaziya amakubo eggwanga mwe lijja ssente, kale nga kiyinza okubeera ekizibu okugiyimiriza. So ekintu ky'okugamba nti nno nti olw'okuba sinnakitegeera nti nkiyimirize ngira nkola ku enkola eri enkadde, siyina bitabo, simanyi kola nnyanjulira n'ebidefaanana bwe bityo, ffe tugamba nti standard ya IFRIS yo yazze yenkola empya egenda okutuyamba okukunganya omusolo ng'eggwanga. Sabiti ewedde omukulembeze eggwanga yasisinkana abakungu okuva mu ministry y'ebyensimbi, Uganda Revenue Authority, okwongera okunyonnyoka IFRIS. Bosa agamba nti bamativu nti Pulezidenti Museveni wakugula endowooza yaabwe. Ffe tetubeera mu kutya because si ffe twaleeta IFRIS, nti IFRIS bw'atabeerawo tekitegeeza nti tufiirwa. Bwanga waliwo ekyokufiirwa, ggwanga liriba lifiirwa. Obakitegeera ffe tuteekisa mu nkola. Bosa agattako nti IFRIS si kizibu eri omusuubuzi kubanga si musolo, nga n'omusolo ogusasulirwa okuyita mu IFRIS si yagusasulira, gusasulwa omuntu asembayo. Wabula abasuubuzi baludde nga balimba ekitongole KURA ennyingiza yaabwe nga bwe beebalama okuwa omusolo. Obuzibu bwe tusanze wano nti tubadde tukyayinayo mabizinensi agabadde gakungaanya VAT ono naye nga tatutuukako nga VST ono bamwezibika. Kati enkola ya IFRIS eno eyina engeri gy'ekubye ettaala mu kisakwa abantu bangi oluusi kye batayagadde. Ku nsonga y'ekitongole KURA okuwa abakyayina obukuumi mu kifo ky'okubagoba mu maduuka, abakulu mu URA babyegaanye bwe bategeezezza nti tebalina kye babimanyiiko era si buvunaanyizibwa bwabwe. Bangi nnyo beesigamye ate ku bannayuganda nti buli bwe bamukwatako nga wavaayo munnamuyuganda kati edduuka lyange nzono patina wange nkolagana bukolaganye naye naye ng'edduuka ki lyange. Ate era batugamba waliwo ensonga, waliwo amateeka agalungamya ensonga eyo. So nze ndowooza nti ekyo tukirekere bakama baffe bajja tulaga ekkubo. Wabula Bosa asabye abasuubuzi obutaggwaamu ssuubi ku biki ebinava mu nsisinkano yaabwe ne Pulezidenti Museveni, nti nabo nga URA balina endowooza nti Pulezidenti yandisula okusaba kwabwe bali nawuliriza abasuubuzi. Nze ndowooza twalibadde tumukkiririzaamu nti ensalawo ye gy'anaawa era okulungamya kwe kwanaawa nga musanvu kujja kuba kugasa eggwanga ekisookera ddala, era ajja kuba abasuubuzi bajja kulaba kiki ekirimu mu kulungamya okwo ekinaatwala obusuubuzi mu maaso. Ate naffe tulindiridde ng'abakunganya b'omusolo okumanya engeri ki gavumenti gyetwagalamu okuba nti tuddukanya ensonga eno. Titus Jemba, BBS Telefine, Agesgika.